Antu abagambye muntu asolo kulondira enge emmale mu nyumba munda. Kiki ekisobozesa kino? Kisoboka kitya? Kisoboka omuntu okulundira emmale mu nyumba olw'ensonga nti emmale teyetaaga nnyo kukyusakyusa mazzi era yeetaaga stagnant. Emmale erina okuba mu stagnant water. Nti tajja kulunda mmale 5,000 o 3,000 mu nyumba. Olasobola okulunda emmale ezitasukka mu 1,000 kubanga okujja ng'alina ekiyumba nga kiweya house asobola okulunda emmale ezo. Kati emmale nnyangu nnyo okulunda okusinziira nti yo teyina water parameters, tesuula temperatures. Wabula yo kyeyina nti ebeera ddate, emmale is ever ddate, embeera yaayo nti osobola okugirundira amazzi agatukula naye takola bulungi. Kuba yeeyagala nnyo rubbish, ebintu ntwewe bityo. Nti okola ekintu ekyo mu nnyumba yo n'okiteekamuko ku ttosi. Si bumba wabula ttosi, toteekamu musenyu, oteekamu ettosi. Kuba emmale enyumira nnyo okusiikuula, tegera ate oluusi nti ettosi eryo lw'oba okoze bw'oteekamu emmere y'obutonde nga phytoplankton ne zooplanktons nti ekola multiplication bibeera bikola kibyeyongera obungi thani alundidde mu kifo ekya seminti nga otaddemu musenyu nti omusenyu tegwongerako. So kati ekintu ekyo kyekyangu ekiri mu mmale ezo nga bwe tukyogera. Wedda bagamba anti wagamba okuba ekiveera biki? Bagamba ebyennyanja bibeerako amaggwa gane. Tegasobola kufumita biveera bini ate nebiranga nti bikusumbwa busumbuyi. Si biveera zisaaki ayo kati disadvantage eri mu mmale ng'obadde olunda emmale nti bw'oba okubya ebiveera emmale eri heavy buli weri eba heavy teyina eggumba lino eriri wano kumpi n'omutwe gwalyo nti buli wekyamuka mu kulya they are fighting batuyita kulwanira byakulya. Nti eggumba eribanga naye protecting ne ginnaayo kati efumita kiveera ekyo. So waliwo amatundubaali amagumu agasobola kuyita mu ggumba eryo naye okwewala ebyo na byonna kuba tujibalanga disadvantage n'ettundubaali eriyitamu era disadvantage eri mu kulunda emmale mu nnyumba wabula bw'okola concrete mu nnyumba yo nomanya nti kati ekisenge kiri gye kiri naye kankolewo ekisenge oyogana landlord kankolewo ekisenge ekirala kubeera oba ojja kijjamu. Kubanga amazzi geetaaga maasi nga nnene bw'ogatta maasi y'ekisenge neno gy'okoze ng'otaddemu ku waterproof mu seminti oteekamu waterproof nti oba okoze ekintu kyoba okikola emyaka ebiri oba osobola okuggyawo ssente oba omwaka gumu n'oggyawo ssente n'ogenda ogula ekikyo n'okikola mu warehouse. Kati ne tugenda ku kirala ali emmale zino zo spacing yazo ebeera etya? Abamadde bagamba nti spacing okusinziira ku gye wali obawa nga yenkana bw'eti ate nga bo balaba ate bo bagamba kuteekamu byennyanja bingi. Ekikulu mu spacing y'ebidiba by'ebyennyanja bino by'emmale ekikulu kibeera wano mu buwanvu omeno mu bugazi bwakyo. Kakati emmale spacing y'emmale oyinza n'okukola per square feet osobola n'okuteeka emmale 9 ng'obadde olunda emmale. Emmale they are bottom feeders. Kasookola 1 meter okuva ku kisenge okuva ku fulo 1 meter n'olinnya waggulu osobola okulundamu emmale okuva ku ttaka no okuva ku kisenge kuba tubala nga ntamu zitukola gundi tulundidde mu nnyumba titubala nti okuva ku kisenge okuva wansi ku fulo nga baasemitinga okudda waggulu kola 1 meter okudda waggulu okole ekisemiti kyo nga kya 1 meter okitegedde omuli kisemiti ekyo kimala okusobola okulunda emmale senga oba ofunye obuwanvu obuweza 2 oba 4 kw'abiri kiweyawusa ekyo bwekitu nga kiyumba bwekyo kyenkana osobola okulundamu n'emmale 1.5 kubanga emmale tekonsidalinga they are bottom feeders teyagala oxygen nga ngege engege tosobola girundiramu omwo ye emmale esobola okufuna okusobola okubreathinga oxygen nemuyingiza nejja nemala ennaku 2 nga tenakudda waggulu. Yes ye stowalinga naye ate engege tekisobola kati omunigeria bwogenda ku intanet omunigeria aba ne mita 10 ku 10 n'ateekamu 1.5. So nga mita ku 10 mita 10 kitunule nti kiba kitono nnyo nekyo kitegeeza kuliisa nnyo. Kitegeeza okuliisa ennyo naye ekirungi ky'emmale nti emmale nyangu nnyo okuliisa n'okukuza olw'ensonga nti n'emmere gy'olyako awakeesobola ogirya. Yes kuba kati nsobola okubuuza ekibuuzo nti eziri mu nnyanja ani aziwa emmere emmale naye emmere gy'olyako emmale esobola okulya buli kimu kyonna kyovula bagiyita it's a carnivore nti n'oba ebinyama ku restaurant osobola bireeta niba ogenda n'ofuna ebibisi era obira n'obiteekamu some people balunda n'emmese emmese zino rats ez'omu nnyumba ng'azikwata aba n'emmese ze nga 50 n'akola obuyimba nga zizaala naye nga buli bwana bukasukamuli kuba emmale ze carnivore ze shooter muleeta ku kintu ekiramu
Regaining amangu nnyo ate kula mangu. Niyo te chikele yobude mwe kulira ate. Iyonge male. Tuwa dotu kama miezi mukaga. Te chikele yate miezi mukaga wani nije yongeramu. Ngojilisize tali mmele lientabule. Tali mmele lientabule. Kakati emmele ye male. Emmele obutonde bwayo. Te ya gale eno mmele ya gundi. Eno mmele joo ya gala nti enkoro obukozi. E ya gala nye chintu echiramu. Obe chintu chomu saize kanivo. Teri ngangege. Ezo chikora mungege, nti ngege kere wa sengoto juwa mere jokozeji, iliku standard. Nga za kafika zizikora. Nti sengoto juwa mere yu. Tegede, yu tebira ku standard. Okay. Hei. Hapa tulaba tulino mkulu Ali Kiyaga. Ali Kiyaga ono ya nanyini wafamu iti wa sanga fishe. Sangi wazilo bueno munda. Hei, wubuta ambude mko, wuma nyisaidi za luwero, wuma gaya za gode zilobe. Munda wafasa ulokula gidida, na utuwa kufamu ena. Wado gamba zeo engege. Tisobola ate kulundibwa munda munkole eyo. Tisobola okulundibwa munda munkole eyo nechi expensive. Ziba za indo. Tegedde. Aha. Tibere expensive ko ino kola overhead tank. Nga mitwaro ngee 5 tank ngene mitwaro 5 jamazi. Nga ojikoleri waguru. Kuba yeye taga gun fresh water buli kisera. Buli amazi egagalo kola ammonia oyino kubako na gafuruma. Engege yo mugundi eyo mu nyumba. Na yate kula nayo speed. Kwa tesula temperatures, mnyumba temperatures tezigwa dhani yebweru kuwetland. So chichi yenja ule jirimu. Na yewe expensive. Oinzo kange chitabo. Toji jie yomu chitabo. Ukujonga weko lele mmele. Ali, mkulisa. Kalo tugambi rosolise bintu vila lavinji. Atene viko laburu unji. Nesha kakutegele. Umutu ye kati yaze kurunda mmale. Akubia chiyumba che mnyumba. Ngajidisa mmele. Tuwe chivarecho. Emmere abali yeyo obadde abantu be mulugunya nti omuntu ayogera takubulira nti atoteeka mu kino akubulira kyojja mu kyokka cost tazikubulira cost zezino ze tuli mukati olwa lero njagala ombulire nze sigina kutunuya bilera byogenda kulisa malezo nga nzirisa mmere ntabule ngu nzirisa mmere zitaka kulya mmere yenkana ki osobola tuwera ku kibale ekyolukumi nti omuntu yeyo okubisiza mu nga bwabalabi kakati nga ntadde otanka yange yamale lukumi netaka kuzirisa ntya kakati emmale lukumi osobola okuzirisa emyezi mukaaga ngoyega kuzijja mu harvest yazo zisobola okulya miliyoni bbiri n'ekitundu ezemmere emyezi mukaaga n'ekitundu nezikola kilo bbiri buli mmale zokola kilo bbiri ekitono nnyo naye zisobola okukola ne kilo ettaano omukaaga naye nze njagala omulimi atuwuliriza aleme kulooza kilo mukaaga asooka looze kilo bbiri the least gwe sokolo oleza watano vwa watano ngojo linyampola mpola. Bobo zenti ofunye kilo satu tize by the way. Economic growth ya mtu ya yusoro kwenjo inga. Nenze chenye nkubuli yandi ziba kilo bili. Chito nenyo walisa bubi. Chitake walisa bubi na inga sende zino kwa milioni bili na chitundu. Chemali soro kuzitoa kilo etano miezi mukaga. Soro kuzitoa kilo nga mukaga. Nena miezi mukaga. Emali yuzo kwa igatako kilo. Mwuri mwezi. Hei. Yesu ulo chikora. Yanja ulo mu.